Tessa Films, Promise Movies. Samantha, yayambanga, buligwe yalabanga yayamba. Samantha, yesiganga, buligwe yalabanga yesiga. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. Okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko. Ngenzi jidde Namata waabwe nga ndabye mama ntuze okudda mu kyalo. Kati laba banfunidde poliisi. Kati poliisi yennoonya. Nkoze ntya Namata? Naye nkitegedde kye nnina okukola kwe kuvaako wano. Kanveeko wano mbeko wendaga. Kanveeko wano nenga sirina kudda mu kyalo. Naye kati ke babitegedde byonna eby'ekikobo. Kati nnina okukola kwe kutambulamuko. Abangenda kwewesa Mukama. Kale bino byonna Namata nze saabirimu. Namata bino byonna banyingiza mbiyingize. Mukama Katonda wange siira busaagola bayingenda ofiira mu kkomera. Kale singa saasitula ku mulambo gwa Jacobo. Rina yalina obuzibu muzina ensonga nennanja, naye sinze Katonda wange nkoze ntya? Naye kino kimpadde ekyokuyiga. Kangenda kwesonyiwa emivuyo. Namata ndabye okufundira mu kkomera Mukama. Najjusa olunaku lwe nayingira mu ddiiro z'abarina. Singa nabigaana. Nkoze ntya Yesu? Kanveeko wano mu bunnambiro kati bamanyi. Nadda at least ng'ebbugu mulikendedde. Taliyo. Afande. Olowooza nno Namata mulabako? Ne Namata banaye. Omanyi n'abasajja benzize nabo. Gye tukoma okulwawo wano mazeewo almost essaawa 3. Bagenda kunsasuza ssente bambi. Namata abaddeyo manju. Obadduse. Omanyi oyo omwana naye teyeesigika. Ng'ayiseewa. Wangambye temwamulabyeko nga mujja. Nze simulabye. Afande ongambye temumulabye, tabalabye. Kakati ayiseewa. Ongambye waliwo ali ku gate. Si bwongambye? Afande Namata bwadduka. Totya Namata tagenda tuddukako naye kati alazeewo. Ekiriwo Samantha nedabeera mugumu totya. Namata abaddeyo eri emmanju. Nze kennyini mulabye ne mweyogereza nako. Mweyogerezaako. Ne muleka eyo. Nze nenzija nembeera wano. Kati ssaawa zino alazeewo. Naye kati simanyi. Kati ekiriwo Samantha katugende. Namata tugenda muddira buddizi. Eddi afande. Eddi bwaba nga balabye n'atadde. Tekisoboka. Tasobola. Namata ekyo nkimanyi asobola okudduka naye ate sirabawo mbeera emuddusa. Naye kati kangende
kuba abana abasajja bagenda kunsasuza sente naye nkusuubiza tugenda kudda wano Namata alina okukwatibwa ekyo kyo mateeka kansuubira afande teyabalabye nga mujja kubanga bwaneeno kati yandirowoozezza mugenda kukwata maama oba nze akimanyi bumanya ye alinawo emisango anti yakimanyi nti alinawo emisango naye ate tasuubira nti emisango gye tugimanyi kati awo olina okubeerera omugumu naye tugenda kudda ebbanga eritali lyawala nnyo ate beera ng'okommunicatinga bw'omulabako bw'aba akomyewo ngamba nti akomyewo kuba ate neeyongedde okweraliikirira kale tewali buzibu kale neyanza nnyo Makulu oli bulungi? Ndi bulungi Leti. Anti wampise sipiidi sibitegedde kiki? Leti, njagala kumanya kituufu. Semakulu ate kituufu kiki weetaaga okumanya? Kyogamba tokimanyi. Nga twogeredde ebbanga buli we nkugamba obeera awo nguumaaza ekituufu tokiŋŋamba. Mbeera awo niŋŋamba oba yakkiriza ngenda okuddamu okwogera naawe nkira ng'ate okyusa oli ku topiki endala. Kati nga njagala mmanyi ekituufu kikiŋŋambe. Naye ggwe olaba owulira bulungi ng'omutima gwange guli mu bbanga bwe gutyo. Leti, ŋŋamba ekituufu ekikuli ku mutima. Oba onjagala okiŋŋambe, oba tonjagala okiŋŋambe. Naye ate ekinyiiza ondekaawo mu birowoozo toŋŋambye oba onjagala oba tonjagala. Kati nga mbadde nkusaba leero okiŋŋambe. Semakula. Wange. Simanyi oba nkugambe naki. Ebintu ebyo nakugamba ne kugamba mpaamuko obudde nkyabirowoozaako. Kuba ekintu ekyo kye waŋŋamba si kyangu kusalawo. Leti, nga nkuwadde obudde bunene. Nkuwadde obudde bunene. Tugenda myezi emeka? Myezi 6 naye tosalawo. Semakula, kino ekintu kye tugenda okukola tekigenda kuggwawo nkya. Njagala nnyo tukole ekintu nga tekigenda kuggwerawo mu lunaku lumu. Okugumiikiriza emyezi 3 si kikulu. Ne weguba mwaka ne wegiba myaka 2 ng'olina kye weetaaga tulina okizimbira omusingi. Naye omwaka gwonna nga weetegereza ki? Semakula bingi. Kati nze ondaba wano wendi. Nina obuvunaanyizibwa bungi. Ate ng'oyinza okuba toyiwedi bikola ki butwala mu maaso. Ate buvunaanyizibwa kiteeti. Semakula, onoosobola omuwala azaddeko. Ekanawe teeti. Kuba ate nze omwana wange mba neetaaga n'embeera naye wema nsazeewo gamba nti mbeera naawe mpasiza. Naye ate kyenkulabye olabika onneegobako bwegobye. Leti tonneegobaako. Semakula kyekyo y'ensonga lwaki neewala nnyo abasajja. W'omugamba amazima ate akitwalamu bulimba. Naye nga nze ekituufu mba njagala nnyo ne njogera ekituufu. Nina omwana. Onoosobola okubeera nange nga nina omwana oba nedda. Y'ensonga gyempya yonna abasajja bangi bankwana. Naye ntya lwakubeera ekyo. Abange ennaku zino otambula ne bakamaabo. Owaye nze bwe nagaana obimbuuza. Oli otya Namata? Nange nze yandisanyuse okulabako mukama waffe. Omanyi wobeera mukama wa muganda wange nange oba mukama wange. Namata oyogera nnyo. Ate yaani ono munnange ate kati muyite nti omunyanjulidde. Semeremu. Ono hani bye biki ebyo? Kale yo n'omwami wange. Ate kuva ddi? Shia, Namata nawe mboli mwana muto tosobola kitegeera kugamba mbu yono kale ono ye mwami wange. Bannange ezo madde simumanyi. Kati omutegedde. Sakala kwogera bingi naye. Gwe buuza mulamu.
kati ye mulamu waffe ate tomutunulira eradde omulamu anenanja mwana wa mama chichi oli luno kakati otandikeko okusanyuka kwandibaddeawo naye nebuuza kati otambula naye kizibiti ndaga muntu nti munnange wentuuka yonobalo no omwami wange alina okumperekera ko buli wembeera nti baninaani obuzibu okimmazeeko naye kakati banenze yakuyise nkimanya lwakuba n'okuŋŋaanya ekyalo kiramba n'okireeta Namata kyalo kiriwa tuliwo abantu 3 ensonga ziba zibadde za famire omuntu abula ne watandikira naye nga maama Namata nano wa famire ono naye tulina we tumuyita kati mwana tugenda namuzaala mani agenda muzaala mu maka gaffe kakati nze Namata singa nabadde ntegedde nti n'ensonga zigenda kwetaagisaamu ekyalo buli muntu nandibadde nkuyita ndi mu katale nenfuna ono mukalakaasa ono kino kizindaalo nentandika okwogerera okwo munnange nanki ekikumbisizza bwekiti ne bwekiti naye nga kuyisa ensonga zaaba zange naawe ati kati ono yafuuka kitundu kunze tuli muntu omunze naye so obeera olina kyoyagala okuŋŋamba kyogere wadde naye waali talina buzibu musajja mulungi hanise embeere sooka afulumemuuko munnange onahanise yebba atagenda kufuluma yogera wampitidde ki kati nakya tugenda kukwatagana tutya njogere nti ebintu bya famire wapisengwe olina kyoyagala okuŋŋamba ye talina buzibu gwe yogera kasimanyi ndowoozayo nze nkimanya nnimba kwegamba we wagenze n'obuuza ku mikwano gyo mbu ngeri ki gy'oyinza okugobamu omusajja ne bagamba mbu mulimbe mbu oyina omwana ko ggwe kondeetera ekyo ekibuuzo omukazi anyiriranga ggwe talina kuba na mwana laba woonyirira laba akaviiri gw'olina kizibu kiggwe leeti lwaki onneegubako leeti soma amaaso gange nze akwagala Semakula kankubuuze osobola okwagala omukazi nga yazaalako oba nedda leeti tombuuza ekyo kibuuzo kuba onneegobako Semakula nziraamu ekintu kimu ye oba nedda lwaki onkaluubiriza kati kwegamba omuwala ne waaba yazaalako ng'alina omwana we tosobola kumwagala lwakuba nti yazaalako alina omwana nedda kati kankubuuze kyogamba emyezi gyonna 6 gye nkugambiddengako kyogamba ekyo obadde ng'okweka kati esawa yakakati nga wenkikugambye muli n'otakikkiriza ate nga ge mazima agaliwo olina okugakkiriza nze sigenda kulimba munnange sizaalangako ate ondabe nga nnina omwana kuba omwana wange namuzaala mwetaage asinga nali simwaga nandirugyemu leeti nkimanyi onneegobako naye ebbanga lyenkulabidde lyonna sikulaba nkunga olina omwana nali nkulabyeko n'omwana lwaki onneegobako Semakula toli musajja mubi ate era nga nange mpulira mbadde nkwagadde naye nze woba onjagala mba njagala onjagale n'omwana wange kuba sisobola kumusuula ate era tekisobola kuvaawo nti Letisha nnina omwana wange wa myaka 4 olina okukikkiriza oba okigaana leeti kigambo n'ekyo ky'oŋŋambye kinkubye omuggo gw'amaanyi kati nga wokiŋŋambye naye kaŋŋende nkirowoozeeko naye ate era osirabawo kyamaanyi gamba nti ogenda kirowoozaako kuba Semakula singa omwana onali simwaga era nga sirwali kugenda nga mwanjulira abantu nandibadde ndujjamu naye basajjamu omwana wange n'abeerawo kati gwoba okifunyemu buzibu ki anyway wobanga wotyo okyangadde kuba binange mbadde myezi 6 nga neerowooza ate naawe onsabye weerowooza tewali buzibu genda okirowoozeeko era ogwo si muggo gw'embeera nkukubye kubye omuggo gw'amaanyi goberera omutima gwo kyonoosalawo kyegusalawo kyoba otambulirako ekiganye ng'okireko kyesonyiwa maze omwana wange so amugjawo nimberimba esizaalangako ate oluvannyuma male wenzuulira amazima ng'omwana wange muyina kaŋŋende nkirowoozeeko kale sebo sirina kyengenda kwogera nga waali poziko waba tasobola fuluma ffe twemululu ye tagenda kufuluma tesigenda kuva waali
pozera tugenda fenna poza obe wapitidde tubireke nedda hani sirika bino bireke singa obadde okimanyi hani toyagala yeegatte mu mbozi zaffe tewandi musitudde n'omuleeta ati njagala zeegattemu that's why wali kati yogera wapitidde ki otize nnyo oyinza okugamba oba nzagala kwogera bingi Namata sanyuka ofunye mulamuwo kati obaabo kati bameka anyway sagala kubyogera eyo naye nanca njagala ndi serious nno njagala twogere zino ensonga babiri twogere kiki buzibu ki wamma mulamu waffe hani w'abangi munnange namuyise oyo omanyi oyo muganda wange namuyise nga nina ensonga zange zenjagala mugambe nga tuli babiri naye saategedde agenda nti kombooza kyalo kiramba kyalo kiriwa naawe ono si kyalo ono musajja wange kitegeere nedda sirika oli muleke ova kayunga nawe taata asiwe kayunga ono weeruweeru kati waba waluweeru kwataganirawo ne kayunga ati tuli kintu kimu nze naye twafuuka muntu omu kati nanca ku bibiri kolako kimu gwe neetaaga gwe wampise si ekyo kati mbagobe mugende wano buwa Esther ye Esther aliwa kati wano wo olabulwa Esther bitulina okwogerako ababiri nkubulire lwaki ndi wane Wester ensonga ezo wetaaga okumanya kati zogere naye azimanye kuba kati yayingidde mu kika era olina okikkiriza naye muganda wange nakyo omukwano nga gwe kutabula gwe tomanyi ono mwana twetaaga nakufuna olunaku lulamba ne mukunyumiza oyinza ogamba omulabi okuva obuto naye bannaye muganda wange saagala ombikuze ebbwa lya mumwa ekyo kiveeko mukwa ye wapitidde kinnamata nakugamba ntya naawe kati mbyogerere wano obadde kyoli mwana muto saagala omugenyi agambe munnanga mulaba tolowooza nti bwe nti Namata nze soogera nnyo naye ono yantabula bino tewandibirabye tetwandiyogedde nnyo bwe tuti olw'okuba nti gwe kyoli mugenyi naye ono dali mbadde nteesa ngeri gye muli baaluganda tensonga zino nguddemu ngwe musobola okugenda nemufunamu kyemwogeramu nze mbadde saagala kuleka azituka gundi naawe wamma mulamu naye Namata bino tobiddamu toddamu ze kunjawukana na musajja wange tuba tulina we tutuddeko giragira nawe tugende mulamu weegazaanye munnange wano tewali buzibu wano wa muganda waffe hani nkomawe gundi situka nawe tuwugere kati I love you. Love you too. Chichi naawe Rita, how are you? I'm okay, Sema. How are you? I'm fine. Naye obadde obuliridde kyani akufuula busy. Sema kula wankoowa bukooyinze embeerayo. Yes, kukoowa nawe. Oba ennaku zino baani abakutwalira obudde. Tokyayagala n'akasimu. Naye nkukubira. Yeah. Nkukubira. Kati Rita ekikumpisizza waliwo ensonga zenjagala ontangaze. Era ntegedde. Kati gwe Sema kula tokyajja gyendi ngozze tunyumirwemu ngozze oyina oyagala kuntwalako era ojja oyina nsonga kitaata naye era nkutwala naawe kati nga waliwo omukazi bamuyita Letisha maze ebbanga nga mwagala nnyo lwakuba abadde tannasalawo nga bumanyi ebyammwe abakazi mulwawo salawo omuntu omukwanyi naye yagamba tannasalawo biki bikiwa ebikyo kati nenfuna olunaku emabega nenfuna obudde netwogerako naye lwakuba ate ekyammazeemu amaanyi yaŋambye alina omwana ate oyo omwana mbwali myaka 4 ate taata we akyaliyo mulamu kati awo neŋŋamba nkoze ntya kuba Letisha mukazi mulungi wekunyumiza Letisha mweru mumyufu potable alina kafiga kwegamba alina tewali we yakyama ebyo mbiwulidde naye kati njagala ompe ku magezi nkoze ntya Letisha mwagala kukyaki Letisha mwagala naye ate alina omwana kati kyoyagala okuŋŋamba Sema oyagala kuwasa mukazi alina omwana muganda wange nze ndi mwannyoko sisobola kuwa butwa oli muvubuka muto tozaalanga kaana yadde tebakulimbangayo yadde olubuto otandika otewasa omukazi alina omwana omanya ebizibu bye baweeretedde omanyi wagala otandika olabirira akaana nga n'akakote kajjanga abo abakazi abazaalako nga baba tebaagala kuzaala totabana kuwasa mukazi wa mwana ebizibu bingi esooka yaddala ffe abakazi tetukyawo
Ogenda beera n'oyo omukazi mu nnyumba atandika okukuta ne bbaawe ewabweru. Olirwadde ku ekyo? Ye kankubuuze. Gabi mwako mama. Naawe ntunyumiza Gabi. Gabi muyaayi naawe omulaba. Gabi ayagala bintu bya bbeeyi. Semakula nze ndi mwannyoko. Tokyerabira ekyo. Sisobola kulabira muntu mubi. Ekisooka ddala Gabi mukwano gwange. Tubasobola bulungi nnyo okukwatagana. Ebyo byogamba mbu ayagala bya bbeeyi muyaayeyayi. Lwansonga nawe tonnasalawo. Bw'onaakera ku makya n'osalawo ng'oyagala muteeka mu maka. Ojja kulaba nti ali serious. Ojja mujjamu omuntu omulungi. Ki ekikuwasa omukazi eyazaalako edda basekendi adi nga Gabi waali? Ate letisha mukazi. Semakula togera tuleetera kizibu mu family. Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba. Samantha yesiganga buli gwe yalabanga yesiga. Samantha buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha